Nze ndowooza Nelson Mawejje, tegeka award zo, omusiime nga bw'oyagala asiimibwe. Muganda wange Nelson Mawejje, naawe tegeka awards zo, osiime Judith Babirye, oba omuwa award mmeka? Omaze ebbanga ng'otawaanyizibwa ebiwuka ebikambwe mu nnyumba yo, ogezezzaako bifuuyira biganye. Exodus Clean Consultant, bano nga be bakafulu mu kufuuyira ebiwuka ebikambwe omuli ennumba, ebiku n'amagi gaabyo, ensiri, ebiyenje ssaako n'ebiwuka ebirala. Exodus Clean Consultants bakudizayiningira compound yo wamma nedda ku mulembe. Balina ebimuli ebinyirira okuzaama, omuddo n'emiti emirungi eginyumira mu compound yo. Basiba pavers mu compound yo. Tebakoma okwo, basiba tiles n'okuddaabiriza ebizimbe, kiyite renovation. Bakola sofa set repairing, kiyite okuddaabiriza entebe enkadde wamma ne zifuuka ng'empya. Kati no gwe wa hotel, ssomero oba makaago, wamma bano obeetaaga. Bakubire ku 070 54 21 44, bakusange wonna w'oli, oba ku WhatsApp yaabwe 0787 54 21 44. Exodus Clean Consultants, clean is health. Oba omuwa award 14 oba 20 oba 30, tetugenda kubeerako na buzibu. Naye akaseera kano leka abaana abataddemu amaanyi mu mulembe gwabwe bambi basiimibwe. Kuba ne ba Judith Babirye basiimibwa mu mulembe gwabwe, akaseera ke babeererako nga bakola bulungi, baweebwa ebirabo ebigwanidde. So kaakati yenna yenna ataddemu amaanyi bambi muleke asiimibwe. Naye oba tokyagadde, nga bwe nkugambye mu kusooka, tegeka award zo, omugabule obungi bwa award z'oyagala taata. Tetukulinaako buzibu bwonna bwonna, genda omugabule. Omaze ebbanga ng'otawaanyizibwa ebiwuka ebikambwe mu nnyumba yo, ogezezzaako bifuuyira biganye. Exodus Clean Consultant, bano nga be bakafulu mu kufuuyira ebiwuka ebikambwe omuli ennumba, ebiku n'amagi gaabyo, ensiri, ebiyenje ssaako n'ebiwuka ebirala. Exodus Clean Consultants bakudizayiningira compound yo wamma nedda ku mulembe. Balina ebimuli ebinyirira okuzaama, omuddo n'emiti emirungi eginyumira mu compound yo. Basiba pavers mu compound yo. Tebakoma okwo, basiba tiles n'okuddaabiriza ebizimbe, kiyite renovation. Bakola sofa set repairing, kiyite okuddaabiriza entebe enkadde wamma ne zifuuka ng'empya. Kati no gwe wa hotel, ssomero oba makaago, wamma bano obeetaaga. Bakubire ku 070 54 21 44, bakusange wonna w'oli, oba ku WhatsApp yaabwe 0787 54 21 44. Exodus Clean Consultants, clean is health.